Meya we Makindye Dr. Ian Clark ategezeza ng'okwegatta kw'abayizi nga bakyali bato bwe kitakoma kutta biseera by'abayizi bano eby'omumaaso wabula nga kisobola n'okubaviirako okufuna endwadde ezitali zimu. Let me tell you young people, it is wrong. There is something called abaana abato mwewala okwegatta nga temunnaba kumaliriza misomo gyammwe. Kyo ekibiina kya RAHU Uganda ekibakanye ne kaweefube w'okubangula abayizi kigamba nti yessaawa kibangule bannansi abato ku mbeera eno eggwanga lisobole okutaasibwa okuva ku mulandira. Bo abayizi abeetabye mu kubangulwa kuno ekikolwa kino bakyogeddeko bwe bati. Kyenjizeemu zati nsobola okumbeera neetaaga mikwano gyange in life. Yeah, no, we are associating with them. Then never teachers bang. I want to have a like leaders in my society. Program on Jism Okube Yape Okugume Kiza Okfuna change Ambulam and Yokugume Kiza. Okukopa Mpisa in Guida Mugwanga, Chechi Sinze, Okuta Tan Mpisa Zobugunju Fuano. Era Echividi Deko of Segu Okweongera Mugwanga. Kabbale Ivan, NBS Television.